Atematu olufanyuma lw'omukulu Muhoozi Kainerugaba okuteeka obunkenke mu East Africa naddala mu ggwanga erya Kenya we yagisuubiza okubanga ajagiwambira mu ssabbiiti bbiri ate kyaddaaki taata we mu bukambwe obw'ekitalo yavuddeyo n'aba ng'ate amuggyako ekifo ky'okubeera nga yakulira amagye ag'okuttaka oba muyite Chief of Land Forces n'akiteekamu omukulu Kayanja era mu mbeera eyo okuteekawo embeera ey'okubuzaabuza bannayuganda Uganda omukulu ono yasobodde okubanga bamuwa ekifo ky'okubeera full general mu ggwanga lino erya Uganda ate ku PROJOURN mba nyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda matu nagamba video soka n'ogilikinga ate n'ogiwulira mpaka lweggwako olwo n'onteerawo obubaka omu comment section era nga bulijjo Jordan Dubai Qatar Oman Saudi Arabia Abu Dhabi mwebale kubanga ate kumukutu kwemuli ensonga ziba za mawulire ziba zitulese essaawa zino okubanga tubatusako ate kyaddaaki mwatu obunkenke bweyatadde saidi za wali mu ggwanga lya Kenya nanyiza abantu abakulu ab'ebitiibwa n'aswaza n'amagye ate mwatu naye ng'ate teri ayinza mukuba ku mukono olw'okuba mutabani wa Tibuhaburwa mu mbeera eyo Tibuhaburwa kyaddaaki yavuddeyo naye agezaako okuteekawo embeera okukakkanya omuliro gw'abadde oguva mu ggwanga erya Kenya omukulu Tibuhaburwa yasazeewo ate mwatu najja amayinja ag'okubanga omukulu Muhoozi ono yabadde akulira kye bayita Land Forces era n'afuna omupya omukulu amanyiddwa nga Jeno Muhanga Kayanja era mu mbeera eyo ogezaako ate okuteekawo embeera ey'okubuzaabuza abantu omukulu Muhoozi bamuwadde ekyokubeera Fulu generali mu ggwanga lino erya Uganda era ate omukulu Jeno Museveni okupromotinga Kayanja Kayanja ono y'omu ku basajja abadde ba field commander era wali mu ki mu operation emanyiddwa nga Shuja era nga abadde ku rank ya lieutenant Jeno so mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti omukulu ono Muhoozi abadde mu kifo kino ekyokubeera Chief of Land Forces in less than 2 years era yabadde a overseeing oba yabadde alabiriza operations zonna eza UPDF mu ggwanga erya DRC ne wali e Somalia era nga kyenje zino ekizirese fenna twawuli nawadde story ey'omukulu ono mu mbeera ejje yataddewo naddala bwe yavuddeyo n'atwitinga ebintu ya Kenya. Ate era ne option endala kigambibwa kuba nti omukulu ono oluvannyuma lw'okuteeka wali tweet eraga nti yesawa n'abantu nga bo okusobola okuba nga bastepinga ku ntebe y'obwa pulezidenti obw'eggwanga erya Uganda kati batandise omuggyako buli kyabadde nakyo oba batandise omuggyako buli position gy'abadde nayo ate mwatu bamuteeketeeke okubanga agezaako naye okubanga baagala okumuleta a replacing Tibuhaburwa mubiri abiri mukaga ne bannayuganda bo bakugamba dda bakomba kwerima bo bamanyi ekituufu nani gwe baagala kuluno wajja kubaawo okulya n'okukomba essowaani naye nga ffe ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era mwatu o subscribing.